Mwasize mutya mujebale keja lero. Nze salina sif mwebalo kubanga mugubulira. Kakati mbalamusa ako ne chamze singa byona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, mwebale kubeera yo. Kakati omubaka Francis Mwijukye ngono webu hweju. Asimatusse okuttibwa abatuuze oluvannyuma lw'emotoka y'okubanga etomedde abantu basatu nebafiirawo. Kitalo nnyo naye nga omubaka bw'ati ate asimatusse abatuuze abadde bakambuwadde kubanga bakambwe baagala kumuggyawo olw'emotoka y'okubanga etomedde abantu. Bino bibadde wali ku Masaka Road mbizi nnya ndoza kumpi n'akatone kempu gwe mumanyiwo naddala abakwata oluguudo olw'e Masaka n'abatalukwata ndoza musobola okutegeerawo. Omukulu ono yabadde agenda maso n'okubanga ate ayinako gy'alaga. Ekiteeberezo okuba nti yadde ku sipiidi nyingi nnyo actually n'okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bitundu bya Katonga. Omukyala omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Katonga nga ye mukyala Lydia Tumushabe yategeeza nti emmotoka y'omubaka yadde ku sipiidi nyingi era okusinziira ku mwogezi wa poliisi ne gavumenti dereva Bareche James yakwatiddwa oluvannyuma lw'okukizuula nti emmotoka yadde ku misinde gyayiriyiri negenda maaso n'okubanga ate empozi zemulemerera okusiba kukakana nga asaabadde abantu. Abaana babiri bo baafiiriddewo so nga ate yayingiridde n'owa booda endala. Owa booda yatwaliddwa mu ddwaliro era kyakakasiddwa nti naye oluvannyuma yagenze maaso n'okubanga afa. Ne bantu basatu abaafiiridde mu njegeeri. Abaafudde kuliko omwana Florence Ndabo Kenya myaka 13 ono wabasomye nnyo abeera mu senior 1 wabatasomye mangu abakyali mu P7 P6 ono yafiiriddewo kosa n'omuvubuka Thaddeus Lubyayi actually si muvubuka mwana 9 years myaka 9 naye bwati yagenze maso n'okubanga afiirawo wabula kyegezeddwa nti n'owa boda yete yafiiriddewo boda ehika boxer UDX 577E ono kitegeeza nti yate teyafiiriddewo yaddusiddwa mu ddwaliro wabula agavaayo nga galaga nti naye yageze maaso n'okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno olunno abantu ne bawera basatu. Kati n'abatuuze olw'abagudde mu matu ne batuukawo omubaka abadde baagala mulya kufi ne bagamba mfe twagala kumanya oli mubaka ate emmotoka ekwaddeko na number plate eri private kuliko MPY2 oba MPY2 ekigambo kya lulimi lw'eyo gyagenda maaso n'okubanga akulembera obanga akiikirira. Kakati abakulu tebabadde bakakkamu wadde bagezezaako okubanga ate mpozi balumba omubaka nga bagala mulya era poliisi yamutaasizza okubanga yamuggyeewo kubanga ate naye muna akabenje tekamuyisiza bulungi n'okubadde ate ye yawonye ate yafudde naye akabenje kasigala kabenje tekakuleka kye kimu mu mmotoka waddemu n'abala basatu ng'era nabo baafunyemu obuzibuzibu ne baddusibwa dwaliro. Kale no tegabadde mawulire malungi wadde ategabadde gasanyu motoka yadde kika kya Land Cruiser Prado yagenze maso n'okubanga ate mpozi ekola akabenjako. So James Mulindwa ngonono omu ku batuuza ababaddewo agambye nti abantu munayi badde banyivu tebabadde basanyufu kubanga singa kyabadde nga ono agamba nti emmotoka ezebuzi ne wabaawo akabenje ekyo kitegeerekeka naye olw'emisinde mingi era nga kigambibwa nti waliwo ekonvoy gye yadde bagenda maaso n'okuba nga bagoba kwegabadde bagoba konvoy ate emisinde we gyabayitiriddeko nzange banagamba konvoy yegenda nange ndi MP genderera ku eyo konvoy tusobola okuba nga ate mpozi tutambula bulungi. Kale nno ebyavuddemu tebyabadde birungi era bwe bityo tebyasanyusizza bantu basaidizaawe mbizinya naye nga munnaye kitalo famile zaba abantu munayi actually ba Luganda tekyaba isiza bulungi wadde n'akamu n'akatono so nga ate n'oli era nda kite kiba kirungi. Kale omubaka wadde nga munnaye buzibu abaddewo era emmotoka ekyakuumibwa ku poliisi dereva naye akyakuumiddwa ku poliisi alina okunnyonnyola akana n'akataano omubaka munnaye waakirikola ku nteekateeka z'okubanga abantu bano wakubagiza omanyi omuntu tazzikawo tosobola muzzaawo ate munaye obanga ekibaddewo kibaddewo aluusi abantu badduka buddusi naye baako kyongeri gy'okakkanya abantu bano n'okubanga obakubagiza kubanga mutufu ekyabatuuseeko
si changu wadi nakamu nakatono. Kale, ngatucha aliao, minister, uwebio bula mwagwanga Uganda, mchala General Thacheng, avudeyo nakawanga mla naga wanai, mwete kekele wevu yoku satu ya COVID-19, ereno egenda kuba ekubisamu eri gye tuwademu ya sekene mirundi ebiri. So mubelebu eri nda, oba mubelebu ete gifukuchi echigenu okubanga chidja. Baba gambi, temula banti katureti kubade mfunu wabade ngibade ili waguru. Muwevu, yoku bide ngibade waguru. Muwevu yoku satu, jibasu bide okubange dja. Mchajia kuwe kubisamu ebiri. Tegeza nti wema anga abantu bali bafa mufa jetubade tumanye mabegao nga lukuda mtenda wako vangi vau. Na kubisa mwe mirundi ebiri, simanche tunabirako. Na ye, well and good, tusaba nti tena ja, ilene meku ja, kubanga mtufu ate wechiba mwe chitonga da chitufu chigena kwa kuchitio, atelija kuba birungi, ila tusaba katonda chiteke wala, kubanga tetu chisobola. Mazima matufu, chinene nyoje tuli katonda chituta asira chituteki wala. Na ye, okole echo tuino kwe wale nye bintu bino manga, okumenya mateka agate kwa okubanga atuwe wale chole cha COVID-19 na okubanga tempo zinafa abantu nga fetuwefu wako, okubanga tuambala masks, tunabengalo nebi darabio nebi watu gamba social distancing, abantu kati bintu babi wako, balo za ntukulade kwa kukwayo ngele na uli otuwa ila kisinga. It's your damage to the second wave. Kakati, tuno kuwele wegeni lizinyo. Waki the third wave. Mekubanga tempo zi itusalako. Nukubanga tutuja kuwa tukosewa nyo. Kali, tuwekume. Zesari nasifu.